Obusungu bw'olina bw'otulinako mu nnyumba muno. Buli omu omuddamu nga bw'oyagala. Kiki buzibu ki? Gwalinga atamanyi, tomanyi buzibu buliwo. Nga bwa mu nju muno? Kyenkanira bwa mu nnyumba eno. Nga nze mbuleeta. Si gwa buleeta. Ne bulina ababuleeta. Kati bw'oba oŋŋambira, guba ki toŋŋamba nti obuzibu buliwe buti ne bwe buti? Bwe mba sinze buzibu. Si gwe buzibu. Ye ne wembeera nga nze buzibu, tolina kumpisa bw'otyo. Tomanyi bizibu biri mu nnyumba eno. Anti sibimanyi. Tewabirabye. Biriwa. Tewabirabye, saagala obufule nga ataabirabye. Tewabirabye eby'abaana bano. Eby'abaana. Ebyo byawedde. Ggolooza nayisiddwa bulungi. Ate kuiva otegedde amazima. Ekintu kiveeko kyesonyiwa. Wampozi nga waliwo obulala. Kyakuyambye n'okitegeera. Sikyebaka tulo. Sikyebaka tulo olw'ekintu ekyo. Tulo Embeera tumbuzi. nkugamba wano taata Enje, ebintu ebimu obyesonyiwa. Tulo tumbuzi. Taata Enje n'ogaana okumpulira. Tumbuze, sikyalina bwenzira wonna mpulira buli wamu wendaga sikyajaawo. Kambuuzeemu ate saagala ate obiddemu ate onnyiige. Ki ekyakuzeewo oyo omukazi okuzaala omwana owookubiri? Gw'ogamba gwe mwali mwazaala. Ki ekyakuzaayo? Mwawukanye. Nze siddangayo. Ate n'oddayo. Nze siddangayo. Toddangayo. N'otuuka n'okukkiriza oyo omwana omulenzi. N'okukkiriza okubeera nga ggwe kitaawe, which means waddayo. Lwaki waddayo? Kyova olaba bajja basiba nnyo embuto. Mama nze nsaba kunsonyiwa. Nze tompulira. Kati obusungu obutuleeseewo. Nsaba onsonyiwe. Nsaba onsonyiwe maama Enjo. Nkufukaamiridde wano nga nsaba okwetondera. Nga munjooze munnange. Nsaba okwetondera obutakugyamu obwesige Mwazaala omwana ne ŋŋenda omulenzi. ew'omukyala omulala ne muzaalamu omwana. Gwe nali sisuubira nti ndiddamu. Ne nsaba onsonyiwe. Nze muno nasalawo kufuuka musiru. Mumweyagale ne muganda wo Robin. Adde kunza njolonge nze azaala abaana abawala. Kati nze mbuza taata Enjo si baana. Baana. Kati bwe nsalawo okufuna olubuto ne nfuna omwana owookubiri era nga muwala. Baana. Omusango gwana. Banaye nze buzibu. Nze Katonda. Si nze Katonda. Nimwe ne mudda ku muntu ne mumulangira omwana omulenzi. Kati wuwe ebyavudde mu si wuwo. Nsaba okwetondera era njagala okukola obweyamo essaawa eno. Ndi kye nakola kyabaawo kyabaawo naye sirikiddamu. Sirikiddamu. Omukyala nkoze okweyamo ŋŋenda mugoba mu nnyumba eyo era nsaba ennyumba eyo ŋŋenda kugikuwa. Kubanga ogumidde ebintu bingi. Nkubonyaabonyezza nnyo ekimala mpulira nange omutima mbeerawo nga neesalira omusango. Ŋŋenda mugoba mu nnyumba eyo ŋŋenda kugikukwasa. Nga yange. Nga yiyo. Taata Enjo wote weeyogera ebintu byo ng'osaaga. Amazima ga Katonda mu ggulu ndayira empapula z'ennyumba ezo ziri wali mu drawer. Anti Ziri awo mu drawer drawer. naye teziriko mannya gange. Si zize, ziriko mannya gange. Era tebiba byange. Era ngenda kukwata empapula ezo nzikyuse nzitekeko amannya go. Efu ennyumba ebeere nga Yes, yange. yes. Egenda kuba yo naawe obeereko n'akantu akako nga maama Enjo. Kubonaabona kw'obonyebonye. Ate ndo Njagala nkusasule ennyumba eyo. Obadde mu njozi ekimala naye oba otyo osazeewo Nedda. taata Enjo. Toweekyusa. Sigenda kwekyusa. Era ngenda kukwata empapula ezo nziteeko transfer then namugambye nnyini nnyumba eyajja. Kye nabadde njoga nabadde nkitegeeza. Wamugambye nti no yenzi. Samugambye erinnya naye namugambye nnyini nnyumba ajja kuba si yange. Kati ate kati Jane muwala wo. Jane oba ajja wano ajje wano. Ate Jane ennyumba emusaana yonna abeere nayo. Anti kati wagobyemu maama we kati ate Jane yagenda. Bajja kufuna ebirala. Nakooye, nkooye, stress gye nnina emmala. Jane oba ajja ewaka. Eyajja wano abeere wano. Anti kati era w'anajja wano era oyo omukazi ajja kujja wano nga Nga anonawo ki? anondera. Nga anonawo ki? Jane muwala we, wadde mwayombyemu naye oli asigala muwala we. Ajja mulabira ng'eri. Oluddawo. Nkooye. Mubitereeze munnange, saagala Jane adde wano ate n'omukazi afuuke ensonga, ng'ensonga ya Jane y'emwereesa wano. Nze Jane simulinaako buzibu. Gye wamuzaalira nali sinnaba na kujja mu bulamu obwo. Maama Enjo nsonyiwa. Sikulinako buzibu kasi otegedde ensobi. Nkwetondera nsonyiwa nnyo. Naye kuneesizaako bw'otyo taata Enjo. Sigenda kubiddamu. Nomboggolera n'ongulinga aga nti nzino nze nze buzibu. Kintu ekyo nno tekimpisizza bulungi. Nsonyiwa. Nze era ne maama namugambye. Ani oyo oba akonkona? Mama Enjo. Wangi? Waliwo omukyala akwetaaga. Mukyala ki? Oli mukwano gwo. Rose. Kanzije mugambe kanzije. Kale. Rose abadde azze mayina kuzina ate ajja nansuulira ku mwoyo najja n'andabako. Kati kankangende mulabe. Kale. Nendoza kati tuli bulungi. Tewali buzibu. Taata Enjo tetulina buzibu. Ndi okay. Kale. Kanzije. Kale. Natabo. Osirise nnyo konse. Kanzije nkulambuleko. Naye totuula. Totuula owulira ofa. Kale ate kati nkoze ensobi okujja okulabako. Wayi nze si nsobi. Ani nga mbaddeyo ndi bulungi. Gigenda gitya wali n'ewaka? Ewaka? Aye, anti kati omwana azze n'ampita n'aŋŋamba mbozi. Mbadde njogera ne taata Enjo. Ne taata Enjo? Tubadde mu kisenge nga twogera. Nga mwogera ku kya sooka olumpe. Omanyi munnaye okuva lubiri we byatuukawo. Abadde mukambwe. Maama abadde mukambwe. Era tayinza butaba mukambwe. Nga lwaki tokkakkana naawe? Anti kati nagamba gwe alina okukkakkanya omusajja. Nange nkakkana nekisukka naawe. Gwe nkakkakkanyira ku muntu atakakkana. Ky'oba omanya bali abasajja balinga baana bato. Mbeera ezzolo. Si zzolo. Gwe olina mukkakkanya kuba kye tubala okimanyi. Ekibadde tekyebeereka. Omusajja nga ne bw'oba oyogera naye bulungi aboggoka buboggozi. Kale naawe omaze n'omuboggolera? Nse saabogodde. Era mbadde njogera naye okusinziira ku mbeera eriwo n'enziramu gy'abanzizeemu. Anti era gwe ky'olina okukola tolina kuboggola. Olina kukkakkana bukkakkanyi. Kati nze mbadde wali eri nga ndaba kinsukkiriddeko. Nenzijja ne musanga mu ddiiro. Ne mugamba taata Enjo nzize twogere. Nakkiriza ne mwogera. Nangamba tugende mu kisenge twogere. Awo mpulira. Omanyi ekibaddewo? Anneetondedde. Naawe olimba. Rose nze ssaala gye nsaba. Singa buli mukazi yenna yenna agisaba. Singa tebakaaba. Taata Enjo akwetondedde? Ng'ali nno ku maviivi wansi. Kansooke nkubuuze. Bakyaliyita eddogo. Atandise atya? Sooka onnyinyonnyole bulungi. Sooka owoomese emboozi. Mbadde mu ddiiro nangamba tugende mu kisenge twogere. Ne ŋŋamba nange kinkoze buli kuba nange nzize kola ki? Kwogera naawe. Twambuke. Ne twambuka. Naŋŋamba nsonyiwa ku mbeera yonna ebadde egenda mu maaso, omukazi munnange naddayo yansiba omwana, okulinga bulijjo ebibeera. Kyekyo. Naŋŋamba n'okuŋŋamba n'owulira essanyu. Mbwe ennyumba y'omukazi bulijjo gy'abeeramu. Yange nnaagimpadde. Gwe! N'empapula ezikwatagana ku nnyumba. Agenda gakyusa amannya agateeke mu nze. Mama Enjo. Mama Enjo. Transport muyina. Lunch njiina. Tip njiina. Ntwala gy'ologera. Wangi? Ntwala gy'ologera. Nenze abantu abamu mbeewuunya. Ate batya? Mumulowooza omuntu okubaako akalungi k'afunye abeera amaze kuloga. Nga kulwaki naawe? Omusajja tasobola kuva buvi naawe mu bbanga n'akwata ennyumba ya muggyawo n'agikuwa n'agamba nti agenda kukyusa n'ebiwandiiko. Nti omuntu aba aloze? Nga kulwaki? Nedda Rose, ekintu kino nno mukitwala bubi. Okitegeera. Omuntu okukeera ku makya n'akuwa ebyo ebintu. Wabaawo ensonga lwaki abikuwadde? Ensonga ki? Rose essaala mwagivaako. Mwava ku kusaba. Kati nno Mama Enjo kankugambe abantu baava dda ku ssaala. Kati ekyo kye nkugamba Rose. Ekyo ky'oba omanya. Rose, nze ssaala embeereddewo mu nju muno. Nze buli kimu nkikwasa Katonda n'ensaba. Era mugenda tandika oddiyita eddogo. Wakuba nti nze n'ebyessaala nali nabivaako dda. Kati ekyo kye nkugamba Rose, tova ku ssaala. Saba. Mukama ajja kuwulira. Bino byamagero. Nga namusabira ebbanga ddene nentuuka n'enkoowa. Nenzikakana ku maviivi nakoowa. Beera n'okukkiriza. Nze ebyokusaba n'okusiiba nabikoowa. Kuba nasaba nasiiba nentuuka nempulira nga nkoye nga tewali na kimu kikyuka. Nedda Rose, nze kati kankubuulire. Rose kati kankubuulire nze. Bw'obanga osaba beera n'okukkiriza. Kubanga ne Bayibuli ekyogera. Tokoowanga kusaba na kusiiba. Yes. Kale ekitegeeza nnina okuddayo ku maviivi. Dda ku maviivi Rose. Essala terimba. Naye era ky'oŋŋambye nno kituufu. Okyalaba ebirungi ebinaavaamu. Kituufu. Bannange, okyaliyo. Kati nno n'olaba bannange. Kizibu ekirala kiyingiddewo. Akyaliyo ono. Nze mbadde mmanyi yafa. Nga nafa nfa biki? Owuliriza akabenje akaawa luli n'obika. Nali mmanyi obika ono. Kale n'otunula omukazi omukulu gw'ani gw'omanyi? Obika ono mukwano gwo w'olugambo. Sisobola kusirika. Omanyi kino ekikazi kimanyiira. Tomanyiira. Tomanyiira ate luli nakusiriikirira. Kati oluzzeemu tontandika. Kati nno omulabe yeewaana. Ankubuuze. Tovuma mugenyi wange. Tovuma mugenyi wange. Waawa, ono mugenyi. Ono olugambo lwakwetedde. Ono mugenyi. Kankubuuze. Tomugamba nga kiki eri wano. Kiki. Bweruke. Kale mama tandika. Bweruke. Tandika. Nkulage. Kuba noyeruka nonyereza. Laba n'agamba okweruka. Ebyo ebizibu ebituuka ku ekyo n'ogamba mbu nno. Laba agamba nti n'okweruka. Sirika. Ate mukazi gwe oli mulogo. Maama enjo oli mulogo. Wabula mukazi wattu oli mulogo. Y'otwala y'ofa ki? Onoofa ne kalina n'ofa nozaagala. Mama Angel. Mama Angel. Ono mubuulire nti ndi kitundutundu. Kweno kinyamire. Sirika namukadde. Sirika. Ofaanana. N'ogutunuulira nno n'ogulaba. Yerukira muli n'ebizigo byo. Famire gwe. Tukuba biriko ebisembera guli famire yani gwe. Kale n'otunuulira ki? Maama Angel oli mulogo. Nze kankuba ejjologera yonna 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 yonna. Manya nti likola. Kalina mmeka z'oyagala otwale. Ate gwe omuleetera eddagala. Obufumbo bwe bwakulema. Ojja ozungira mu maka ga muganda wo. Genda otuule eri oli nakyeyombekedde. Kale bba wange wuwo mu matovu wuwo. Kiwule ekizunga buzungu. Yogera wuwo wange. Mukazi wattu omulemesezza n'obufumbo bumazeeko emirembe. Laba omukazi eyali omunene. Yalina kati magumba meereere. Ku bulago kw'otudde kw'onywa kw'olya kw'osula ng'ogamba Kyeka naawe oyagala kuloga. Anti kati ayagala Oli mulogo. Sisobola. Kiki Kelele etuusa n'eriyo nayo nayenda mulekaana mwereega mwenna abakazi abakulu mufaaki. Ani omukulu wano bano? Kiki kye muliko? Wuuyo. Mwerumanga bukoko buto. Omwana w'omulogo. Ono. Mama omuwulira wampaye. Kituufu. Mama mwana. Ki ekibadde omulyoke? Mubuulire tulangira bulogo. Olwo yasomba eddagala kya mama Angel ku nnyumba. Omusanzeeko ng'alimpa. Mama yamusombera ono. Kati kankubuuza olaba otya nga ndisomba kitegeeza gw'alisomba. Olireeta. Naye kaakati. Alireeta. Muleke sirika. Alireeta. Mama olaba. Ono talina buzibu. Buzibu. Robin. Wewe meeting ewedde. Muwulira. Kati bino tebikyagasa. Gwe naawe. Wangi mama. Siraba lwaki weemalako emirembe. Ono yamalako emirembe. Tayinza butagikumalako ono ye. Wabula kikazi gwe sirika. Naawe sirika. Ono munno omulabyeko. Owulira? Munno omulabyeko Robin. Ojja kudda enkya. Nnyabo. Kakkana. Owulidde? Nabankema. Munno akulabyeko muwerekereko agende. Awerekera waki? Gwe naawe genda owummuleko obeereko w'owummulira okakkane. Twala n'ebizibu byo vaawo. Agende w'awummulira wonna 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 wonna. Naye akavuyo kangi tekatugasa. Agenda ayite eddogo. Tamuwerekera agenda bimwongera. Eddogo liriwa? Mwabakutane liriwa? Alina njogera. Omusaza n'eddogo olina kanve ne wano. Alina. Robina. Ate tunabitegeera ennyumba ezo zonna bazimuwadde eno si ddogo. Ofaaki? Ddogo! Genda. Naawe genda ologe. Sisobola. Koko omuntu basobola omuwa ennyumba. Gwe naawe munnange ani Rose. Rose wamayi. Yitawo bw'otyo ogende nkola. Todda. Mumuviire. Mumuviire oyo. Abalina okunviira. Bwe muba temumuviiridde tajja kuvaano. Genda naawe obeereko gy'ogenda. Tadda maama tadda olwo. Ajja kudda ono omukwano gw'ono. Vaayo nze mpitewo vaayo. Nkoona. Kuvaayo. Nnyaba nkoone. Mama njo gambe akola. Nange. Rose. Chicho. Eno si mukulaze litabo wamma nze nkuyora n'ebikazi obukulu n'obutabana. Hey! Linako ate nkulira nnyo kola Rose jangu tugende. Bannange genda tukunya wewe. Nanki kinnyo Robina. Akomewo mulage. Wefudde ki? Akomewo mulage. Robina maka gano. Robina. Wefudde ki maka gano Robina? Oyo mbadde mutta. Robina wefudde. Kunyo mbadde mutta. Kiki ennyo? Mbadde mulambo olwaleero. Shi. Lwaki Robina weefuula ekitagasa? Nkoze eki maama? Nkoze ekyo okwogera ku kintu ekyo. Wena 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 oli oti. Naye muwala wo mulogo mulogera wa? Ani yaga nti mulogo? Mulogera mama nkuwe tukakane. Mulogera wa? Nange mumbuulire neme kubonaabona afune ku bintu. Lwaki tomubuuza? Okitegedde. Mubuuze ajja kundagirira. Gwe mukwata empola mpola ajja kukulagirira gy'alogera. Olaba? Bagamba nina olugambo nnimba nsala ebigambo. Mukwata empola mpola gwe ajja kukubulira gy'alogera. Anti buli akula y'aloga. Mama lino ddagala. Mukwate empola mpola akulagirira eddagala gy'alijja maama. Mu kifo ky'okudda awo ne weereega n'oyambuka n'okkirira mugamba akulagirire gy'alogera. Matiza wano nti ero si ddogo. Oba ddogo oba biki ggwe mukwate empola mpola omugambe walina bankema. Eddagala olikima wa mu nnyanja mu ggulu ludda wa. Maama kankubuulire. Muwala wo ŋŋenda mulimu kagere kagere. Waakijja wenkizza, waakijja wenkizza. Mukwate ng'ayingira essabo vu! Olwo mba ntuuse. Ky'oba okola bwe kiba nga kye kijja okukuyamba kikukakkanya. Ŋŋenda kumulaba omulogo we. Ŋŋenda kumufuna omulogo. Tambula omulinye kagere bwe kiba nga kye kijja okukakkanya nnyabo Robina. Ky'oba okola. Sirika oteeka waaga osibawo olina zikusiiwa. Nga kinfaaki. Sibawo olawe simukwatire musawo. Hey! Gw'omanyi. Kale. Oli w'amasabo go genda omulinye kagere oba omusanga oba omusanga mmwe mumanyi. Mm-hmm.